Mbaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga nvudde mu lutindo era nga ndi wano okunnyonnyola obukulisitaayo. Tugamba nti jangu olabe obukulisitaayo, jangu olabe gula ekitabo otegere obukulisitaayo kye ki. Kye tulina mu bukulisitaayo, tulina empagi kwe tutambulira, obukulisitaayo kwe butambulira. Era ng'empagi ezo ziri musanvu. Empagi esooka nti gye misingi, empagi ey'okubiri enteekateeka y'obulamu, empagi ey'okusatu ge mazima, empagi ey'okuna lwe lutalo, empagi ey'okutaano kwe kukkiriza, n'empagi ey'omukaaga ge maka, empagi ey'omusanvu olubeerera. Kale nno ezo zempagi omusanvu obukulisitaayo kwe butambulira, era nga kye tugenda okuzzaako kwe kutambula nga tunnyonnyoka kimu ku kimu empagi emu ku emu, tusobole okutegeera obukulisitaayo kye ki. Komyewo nate okwongera okunnyonnyoka obukulisitaayo, ng'era nga bwe twalabye empagi omusanvu, tugenda kutandika n'empagi esooka nga gye misingi. Emisingi egyo giri esatu nga gikulemberwa ekigambo kya Katonda, engeri za Katonda n'okwagala kwe. Era nga tugenda kulaba nti byonna kyawandiikibwa mu Bayibuli mu Timoteo ekyokubiri essula ey'okusatu olunyiriri lw'ekkumi n'omukaaga paka ku lw'ekkumi n'omusanvu. Ng'agamba nti buli kigambo kya Katonda, buli kyawandiikibwa kyonna kiva mu kamwa ka Katonda, era kikozesebwa okusomesa, okunenya, okugolola n'okutendeka mu butuukirivu omusajja wa Katonda abeere ng'ajjudde, ng'ateesebwetese, ateekeddwateekeddwa ku lw'omulimu omulungi. Kakati ekyo kyongera maaso okutulaga nti obuyinza bwaffe tubusisinkana mu Bayibuli, mu byawandiikibwa byonna. Bwe kiba nga tekyawandiikibwa, tetukola ki? Tetukimanyi, tetukikola era tetukikkaanyaako. Ekyawandiikibwa kye tugoberera, kye tugenda nakyo. Era oluvannyuma lw'okwagala kwa Katonda, omusingi ogw'okubiri kwe kwagala kwa Katonda, tukusanga nti Katonda ky'ayagala tukole era tukisanga mu Bayibuli. Mu Yokaana essuula ey'abiri olunyiriri olw'abiri mu emu, nga Kristo Yesu atulaga, atugamba nti nga Kitaawe bwe yamusindika, naffe atusindika. Kikyo era bwe kityo tulaba nti okwagala kwa Katonda tukola ki? Kuli mu kigambo kya Katonda. Ne tulaba nti era yatugamba nti bwe muba munjagala, mujja kugondera amateeka gange. Engeri ya Katonda ayagala tumugondere, so akitulaga mu Yokaana 14:15. Era bwatyo bwe tulabye nti emisingi giri esatu: ekigambo kya Katonda, okwagala kwe n'engeri ze. Ebyo kwe tugenda otambulira emisingi esatu kwe tutambulira obukulisitaayo kwe butambulira. Mwebale nnyo era tugenda kukomawo n'ekiddako. Komyewo nate okutandika okuyita mu mpagi ey'okubiri nga y'enteekateeka y'obulamu. Era mu nteekateeka ey'obulamu tugenda kulaba nti buli bulamu bwa muntu yenna eyazaalibwa ku nsi bugwa mu nteekateeka eno Katonda nga bw'agenda okugitulaga. Era tugenda kusooka tulabe nti omuntu azaalibwa mu kubula. Buli muntu yenna tekiriiko nti ndi wagundi bweti, ndifaanana bwenti, edda ffenna tuzaalibwa mu kubula. Oluvannyuma ne tuleetebwa mu kwagala kwa Katonda, ne tuyiga okwagala abantu, ne tuweereza ensi. Kati tugenda kulaba emitendera etaano egy'obulamu omuntu yenna mwayita, naye nga si buli muntu yenna nti agiyitamu, wabula tugenda kulaba nga bwe kiba. Ekisooka, ffenna tuzaalibwa mu kubula, gwe mutendera ogusooka. Omutendera ogw'okubiri kwe kwagala Katonda. Omuntu aleetebwa mu kwagala Katonda nga kya magero kya Katonda ekituuka mu bulamu bw'oyo omuntu oyo, kuba kulokolebwa nga kkiriza Kristo Yesu n'atuuka mu kwagala Katonda. Omuntu oyo atandika okukula ng'asomesebwa, tumuyita omuyiga oyo asomesebwa. Bw'akula
asomesebwa n'atandika okukula bw'akula aba atuuse ku mutendero gw'okusatu mbulamu mutendero gw'okusatu yeeyongera okukula n'atuuka ku mutendero gw'okuna gwe tuyita omukulembeze omukulembeze oyo akula mu kusomesebwa kwe agenda akulira ddala ng'akulembera abo naye baakulembera be bano nti mulimu abakyali mu kuyiga mulimu abaleetebwa mu kwagala kwa Katonda ate naddayo n'anoonya n'abali mu kubula fenna ekyo omuntu oyo ayongera okukula naye wabaawo wabaawo gaapu nnene nnyo ejjawo omuntu oyo bw'ayongera okukula atuuka mu kye tuyita okwewaayo mu kuwanika okuwa obulamu bwe eri Kristo Yesu nga taliiko kintu kyonna kyeyekwasa wadde oba okuba nga alemesebwa omuntu oyo bw'atuuka eyo adda emabega n'anoonya abantu abayize era abali mu kukulembera n'abo abali mu kwagala n'abo abakyali mu kubula bonna omuntu oyo ajja abanoonya kale emitendera egy'etaano obulamu mwe butambulira naye si bonna nti abantu bava mu kubula abamu bazaalibwa mu kubula ne bafiira mu kubula abalala baleetebwa mu kwagala Katonda oluusi ne bakomaawo ne bajjulwa mu bulamu bw'ensi abalala ne batuuka mu kuyiga abasinga abakulisitaayo baagala nnyo okukomaawo tebaagala kukulembera kwagala bantu nakukola ki kuweereza nsi so abalala bakula mu kukulembera ne batuuka ku mutendero gw'okukulembera naye nga abasinga tulina kubeera nga tuli ku mutendero ogusembayo okuwanika eri Kristo Yesu nga gwe mutendero ogwo buli mukulisitaayo yenna omutuufu w'alina okuba ng'atuuse era omutendero ogwo ogusembayo gunoonya oba tokuze nti okulembedde omazeeyo obulamu wabula kiba nti wawanika eri Kristo Yesu okyayiga osomesebwa ate bw'okulembera ate bw'onoonya ate bw'oweereza fenna obwo obulamu mwe tugwa kisobola otuukayo emitendera egyo omuntu asobola ogiyitamu ku myezi etaano myaka kkumi myaka abiri oluusi n'ensanvu naye kyonna kiba nti oyo omuntu yenna obulamu bwaffe awo mwe bugwa mweyo enteekateeka mwebale kumpuliriza tujja kukomawo n'ekidda tukomyewo n'empagi endala nga ge mazima mu mazima gano tugenda kulaba byonna ebituufu era ebisaanidde era ebiteewalika ebiri mu bukulisitaayo byetulina okumanya ekifaananyi tugenda laba ekifaananyi ekinene ng'era mu kyo tugenda kulaba nti mu kyo mulimu omutonzi tugenda kulaba nti amazima ag'okubiri nti mulimu okusomozebwa tugenda kulaba nti mulimu okuwonyezebwa tugenda kulaba amateeka tugenda kulaba omulimu omutongole tugenda kulaba ekkanisa oba amaka ga Katonda tugenda kulaba omukulisitaayo tugenda kulaba ekyamalirizibwa tugenda kulaba n'okumaliriza ge mazima ago agateewalika era amatuufu agakwata ku bukulisitaayo amiina nnyo webale nnyo tukomyewo n'empagi endala nga lwe lutalo era tugenda kulaba olutalo kyekirubaamu nja tukube akafaananyi amangu akatini tukube layini ngazi tulabe wakati tugenda kusaawo omusalaba ene mabbali tugenda kusaayo omukemi eno tuseeyo omulokozi Yesu kakati abantu abasiŋŋaanibwa eno ewali omukemi baba mu kubula abantu abasiŋŋaanibwa mu eno ewali Kristo Yesu ngo oyise musalaba bebalokolebwa kakati abantu abali sayidi eno ewali omukemi ffe bwe tugenda omukulisitaayo yenna bw'agenda kyakola kuba kuleeta abo abali mu kubula bwe tubaleeta eri omulokozi yesu ekyamagero bwe kituuka mu bulamu bwabwe tubannyonnyola abali mu kwagala tubannyonnyola
then abatuuse ne bakula ne batuuka mu kuyigirizibwa tuba tubatendeka oluvannyuma abano abakula mu kuki mu kukulembera nga batuuse mu mutendero gw'okulembera tubazaamu amaanyi tubaleetera ddala nga tubalaga ekifaananyi kyennyini ekituufu butya bwe balina okukola ki okukola ebintu oluvannyuma bano abasembayo mutendero ogusembayo aba atuuse mu kifaananyi ekyokulaga Kristo Yesu mu bulamu bwe ng'alaga Kristo Yesu kakati ekyo olutalo olutuukawo nga luyita mu mitendera bwe kiti nti mu mutwe tujja nti tulina ebitundu bisatu tulina okukola ki okukwatako tukwata ku mutwe omutima n'emikono kati omutwe nga tuguwadde amazima tubuulidde amazima omutima ne gwagala amazima emikono ne giba nga gigenda okukola amazima agategerebwa getwagatubuuliddwa so ebyo bisatu bijja wamu omutwe omutima n'emikono bibeera wamu kakati omutwe n'omutima n'emikono byonna nga biri wamu wakati waabyo ye mulokozi Kristo Yesu annyonnyoddwa ategeerebbwa era eyakkirizibbwa era gwe tugenda okuweereza mu ngeri gyatwagalamu ekyo ogwo mutendero gwo gutuuka ku buli muntu yenna ali mu kubula ali mu kwagala ali mu kuyiga n'akulembera n'oyo ali eyatuuka mu kuwaayo obulamu bwe mu mitendero egy'etaano omutwe omutima n'emikono byonna bikolera wamu era ng'ekyo y'enteekateeka y'obulamu nga bw'ebeera kakati ne tumanya nti ebyo bituukawo bitya omulokozi yatugamba Matayo 2:18-22 ky'obuyinza bwonna bumpeerebbwa mu ggulu ne mu nsi n'olwekyo mugende mubuulire enjiri amawanga gonna mubatize abantu bonna okuyingira mu linnya lya Kitaffe ne Mwana ne Mwoyo Mutukuvu nti mubasomese okugondera byonna bye nkoze eki bye mbasomesezza temutya nja kuba nammwe kakati obuyinza obwo tubulina okuba nga tusobola okusomesa ne tuba nga tuleeta abantu mu kwagala tubateekateeka tubasomesa tubatendeka okuba nga tutuukiriza omulimu gwa Kristo Yesu n'amaanyi ago ge yatuwa kakati atugamba tugenda kusisinkana olutalo olwo atugamba temubeera temwewuunya ng'ensi ebakyaye kwekyo ekinaatuukawo kyemunaalaba Yokaana ekisooka essuula ey'okusatu olunya olw'13 kitemubeera temwewuunya ensi ng'ebateese obe bakyaye bwe tutyo omulokozi ayongera otuzzaamu amaanyi n'atugamba mu Befeso essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'ekkumi n'okweyongerayo paka ku lw'18 ng'atugamba nti tuteekeeko ekyakulwanyisa kya Mukama ekijjudde ngera ekyokulwanyisa ekyo ekya Mukama kye yayogerako mu ssuula eyo yatugamba omusipi ogw'amazima n'atugamba ekyomu kifuba nga bwe butuukirivu n'atulaga nti engatto wansi nga y'enjiri ey'eddembe n'atwongera n'atulaga nti engabo yaffe kwe kukkiriza n'atulaga nti ekyokumutwe ekituziyiza byonna nti bwe bulokozi n'atulaga nti tulina okukwata ekitala eky'omwoyo nga kye kigambo kya Katonda ate mu byonna byetooloolwe nga bizingibwe wamu mu kusaba okwa buli kaseera kale tulabye ekifaananyi ekinene olutalo lwe tulina ne tusisinkana mu linnya erya Yesu mbebaza okumpuliriza tujja kwongera okuvaawo. Tukomyewo n'empagi endala gye twayise okukkiriza. Kye tugenda okulaba mu kukkiriza kuno, tugenda kulaba ekifaananyi ekinene kigazi okukkiriza kwe kuliwa era kujja kutya. Tugenda kozesa ebintu bisatu. Tugenda kozesa ennyukuta ma nga ziri ssatu ennyukuta esooka ma
nge yimirirawo kube kyamagero enyekuta eri wakati enene egenda kuyimirirawo ku lw'omulokozi ng'endala esembayo eyimirirawo ku lwa omulimu omutongole. Kakati tugenda kulaba okukkiriza kwe kuliwa era kujja kutya. So tugenda kulaba enjiri era nga ge mazima mu kwagala, era tugenda kutandika bulungi nnyo, era tugenda genda mpola mpola tusobole okunnyonnyoka okukkiriza kujja kutya era kufaanana kutya. Tugenda kutandika okunnyonnyola enjiri era nga tugenda kozesa akabonero ka X, nga tugenda kulaba nje wakati wa tugenda kukozesa akabonero ka X, tuteekewo omusaalaba, tuteekewo n'omusajja asitudde omusaalaba. Ng'enjiri eno tugenda giyita omusajja owakati ak'enjiri, era nga tutandise ne X. X eno kyetegeeza nti tuzaalibwa mu kubula nga tetulina kye tumanyi, nti era okubula kwaffe tubeerawo kitandika n'abaluumi 3:23 nti bonna baayonoona ne bagwa wansi w'ekitiibwa kya Katonda. Era mukwonoona mukugwa okuva mu kitiibwa kya Katonda, tulaba nti tulina essuula ya Petero ekisooka, essuula ey'okutaano olunyiriri lw'omunaana, nga lutulaga nti mube beegendereza mutunwe n'enkaliriza n'obwongo bwogi, nti omulabe wammwe Sitaani atambulatambula tayaaya alinga empologoma enoonya ogw'okutagula. Kakati Sitaani oyo yatukuumira mu kubula, kubanga tujjukira ffenna nti ye yakema n'aleeta ekibi eriffe abantu ne twonoona. Kakati okwonoona kwaffe ne tukulaba nti mu Baluumi 6:23 ng'atugamba nti omutango gw'ekibi kwali kufa ng'era Katonda bwe yakitulaga, nti omutango gw'ekibi kwali kufa. Naye ate n'ayongera maaso n'atugamba nti ekirabo kya Katonda bulamu obutaggwaawo mu Kristo Yesu. Kakati tulina omuziziko nga ye Deva atukola ki, atugaana okutegeera. Kiki kye tugenda okutegeera wano? Devo Sitaani kyatugaana okutegeera. Omusaalaba gwe twalabye, gwe twakubyewo, ye Kristo Yesu. Ffenna tukimanyi oba waliwo abatakimanyi nti Kristo Yesu yafa ku musaalaba olw'ekisa kya Katonda ffe tusobole okubeera abatuukirivu. Naye Sitaani agezaako tukuumira mu butamanya nga tetusobola kutegeera bya Katonda. Kyava atugamba nti Abakolinto ekisooka essuula ey'okubiri olunyiriri lw'14 nti omuntu owa bulijjo tasobola kutegeera bya Katonda. Tasobola kutegeera byani? Bya Katonda. Kakati Sitaani atukuumira awo mu butamanya mu kizikiza kye tuvaamu. Naye okutegeera omulokozi, omulokozi yatunnyonnyola n'atugamba teri ajja gye ndi Kitange nga takkiriza, era gwaleeta gwe mpa obulamu obutaggwaawo. Kakati obulamu obutaggwaawo tubufuna tutya? Atugamba nti Yokaana 3:16 nti Katonda okwagala ensi n'okuwaayo yawaayo mwana we omu bw'ati, nti oyo yenna amukkiriza aleme okubula wabula okufuna obulamu obutaggwaawo. Nti kakati tuwulira nti ayogera ku kukkiriza ate nga naffe kye twogerako. Kikakati atugambye nti okutwagala yatuwa omwana we. Lwaki yatuwa omwana oyo? Nti kubanga lye kkubo n'amazima n'obulamu. Yokaana 14:6 nti lye kkubo n'amaki? N'amazima n'obulamu. Kati tukola tutya okutuuka mu eryo ekkubo? N'atulaga nti mu Maliko essuula esooka olunyiriri lw'15 nti omulokozi yatandika ng'abuulira enjiri ng'agamba timwenenye kubanga obwakabaka bwa Katonda butuuse gye mukola ki, gye muli. Kakati tulaba nti twenenya ate taata yatuleeta eri omulokozi, ne twenenya ne tukola ki, ne tukkiriza
kubanga lye kkubo n'amazima neki n'obulamu. Kati atulaga wansi nti atugamba nti mu Baluumi essuula ey'ekkumi olunyo olw'omwenda nti omuntu akkiriza na mutima gwe nti Yesu ye Mukama naye atula n'akamwa ke nti Katonda yamuzuukiza okuva mu bafu n'aweebwa obutuukirivu. Kakati tulaba ekifaananyi eky'enjawulo nti kukkiriza kwe twogerako, tukkiriza omulokozi. Omulokozi Yesu, Katonda gwe yatuwa ng'ekkubo n'amazima n'obuki n'obulamu. Lwaki Katonda yatuwa omulokozi ono? Nti tugenda kulaba nti mu Bakolinto ekyokubiri essuula ey'okutaano olunyiriri olw'abiri mu emu kyagamba nti yaleetera oyo atamanya kibi ataalina kibi okubeera ekibi ku lwaffe tusobole okubeera abatuukirivu. Muwulira amawulire agasanyusa amalungi nti yaleetera oyo atamanya kibi ataalina kibi okubeera ekibi ku lwaffe tusobole okubeera abatuukirivu. Kakati mulaba nti ekisa kya Katonda kyeyongera okugaziwa wano. Tukiraba mu kifaananyi kinene nti Katonda yatwagala n'atuwa omwana ate yennyini yatuleeta mu kwenenya, yatuleeta eri omwana ate ne tukkiriza omulimu omusufu gwa kukkiriza. Kakano tulaba nti tugenda kulaba nti bwe tutuuka mu kukkiriza nga twenenyeza ebibi byaffe nga tuwerebbwa obutuukirivu tulina kye tugenda osisinkana. Tusisinkana kye nti omulokozi oyo yatambula mu ntambula ennungi, ye ataalina kibi n'atambula n'atulaga mu ntambula ennungi gye yatambula. Bw'atyo n'atugamba mu Yokaana ekisooka essuula ey'okubiri olunyiriri olw'omukaaga nti oyo yenna agamba nti ali mu Kristo Yesu nti era akkiriza atambula nga ye bwe yakola ki bwe yatambula. Olwo tulaba siteepu, tulaba omutendera gwe tukwata gwe tuzzaako nga tutuuse mu kukkiriza, twenenyeza, tuwerebbwa ekirabo ekyamagero. Njukira nti tulina masatu ze twayimiridde nako ze twatandise nazo. Nga ma esooka eyimirirawo ku lw'okubula nti twetaaga ekyamagero okuva mu kubula kwaffe. Ma ey'okubiri era nga eri mu kifaananyi kinene nti eyimirirawo ku lw'omulokozi. Kati ate ma ey'okusatu neyimirirawo ku lw'omulimu omutongole. Olwo bwe tutambula tulabye nti yenna agamba nti ali mu Kristo Yesu alina okutambula nga ye bwe yakola ki bwe yatambula. N'atulaga nti okutambula kwaffe mu kusookera ddala tumanya nti bwe tuba mu Kristo Yesu tuba tetukyalina musango, tetukyavunaanibwa n'akatini. Tukiraba mu Baluumi 8:1 nti yenna oyo ali mu Kristo Yesu takyalina musango. Kakati oyo atakyalina musango alina okutambula nga Kristo bwe yakola ki bwe yatambula. Kristo Yesu yatwagala era n'ajja n'atusomesa n'abuulira enjiri. Kakati naffe gwe mulimo gwe yatuwa ng'atulaga nti mugende mubuulire enjiri amawanga gonna. Kakati tugenda okulaba nti omusajja yenna omukulisitaayo eyalokolebwa ku lw'ekisa kya Katonda okuyita mu kukkiriza Kristo Yesu n'aweebwa obutuukirivu atambula ye bw'atyo omulokozi yatugamba nti yenna anangoberera alina okwegaana obulamu bwe yeetikke omusaalaba gwe. Kakati akitugamba mu Luka essuula ey'ekkumi n'ennya olunyiriri olw'abiri mu omusanvu nti mwegaane obulamu bwammwe, mwetikke emisaalaba gyammwe, mungoberere. Kakati amaanyi ago tugajjawa kubanga tulina okwetikka emisaalaba gyaffe. Buli muntu alina okwetikka omusaalaba gwe naye tulina okubeera n'amaanyi. Ate ffe tukimanyi tetulina maanyi, tulwanyisibwa mu ntambula yaffe. Naye omulokozi teyatulekerera, yatugamba mu bikolwa by'abatume essuula esooka olunyiriri olw'omunaana
nti naye munaafuna amaanyi omwoyo mutukuvu ngazze munaabeera abajulizi bange mu kitundu kye mulimu webu bitundu ebibaliraanye ne mu nsi yonna okutwaliza awamu kakati amaanyi ge tulina ge ga mwoyo mutukuvu omwoyo mutukuvu yatuwa amaanyi gonna okweŋŋanga buli kyonna ekitukola ki ekisobola okutulwanyisa tujjukidde nti tetusobola kulwana ku lwaffe kati ffe kye tukola tuwaayo obulamu bwaffe nga saddaaka ennamu ekkirizibwa era entukuvu nga Baluumi 12:1 bweti bwetugamba nti n'olwekyo abooluganda mbagamba nti muweeyo emibiri gyammwe nga saddaaka ennamu entukuvu ekkirizibwa mu maaso ga Katonda kubanga kwe kuweereza kwammwe okuki okulungi era okusokoza eki okusaanidde naye kye njagala tusooke tumanye tulinawo abantu abagamba nti baalokolebwa naye nga tebaalokolebwa tebaatuuka ku musaalaba tebaayita mu Kristo Yesu nga bwe twawulidde nti teryajja eri kitange okujjako ng'ayise mu nze waliwo ababuuka omusaalaba bwe babuuka omusaalaba ogwo Yesu yabatulabulako n'abatugamba mu Matayo 7 waliwo ababuuka omusaalaba n'abayita wansi w'omusaalaba naye omulokozi yabatulaga bano abayita wansi w'omusaalaba nti mwekuume bannabbi ab'obulimba kubanga bajja kujja gye muli mu ngeri y'okwambala eddiba ly'endiga naye nga munda gy'emisege egitaagula era ne Pawulo n'akyogerako mu bikolwa by'abatume essuula ey'abiri olunyo lw'29 nti bwe naavaawo manyi nti wajja kujja emisege okugezaako okubataagula kakati ekyo kituwe amakulu nti waliwo abayita wansi w'omusaalaba ne baba nga tebakoze eki tebalokolebwa naye nga boogera bwogezi nti baki baalokolebwa kiri kya bulimba abo bannabbi ab'obulimba betulabye Yesu baayogerako mu Matayo 7:15 ate era waliwo abagezaako okubuuka omusaalaba ne bambuka nga tebayise mu Kristo Yesu bennyini Mukama yabatugambako n'agamba nti si buli ayita ampita nti Mukama Mukama yanaayingira eggulu wabula oyo akola okwagala kwa Kitange nga bwe kuli kibangi ku bo biseera ku lunaku olw'enkomerero baligamba nti Mukama Mukama twakola ebyamagero mu linnya lyo twakola ebyamaanyi twalyanga mu linnya lyo twawonyanga abalwadde mu linnya lyo naye omulokozi agamba nti ndibagamba munnyamuke sibamanyi mmwe abakozi b'ebibi bwe kityo kye tulina okwegendereza tiwaliwo bannabbi ab'obulimba abamu bayita waggulu w'omusaalaba abalala bayita wansi bwe bayita wansi kakati omulokozi atulaga ayongera otusomesa mu Tito essuula esooka olunyo lw'11 be bano baayogeddeko be tulina okulwanyisa gwe mulimu mutongole gwe tukola ki gwe tulina agamba nti waliwo abeeyita era abeewa eri nga bagamba nti baalokolebwa naye nga bakyankalanya ennyumba yonna eya Mukama bagezaako okukyankalanya n'agamba nti mulina okubayimiriza n'obuyinza bonna obwatuweebwa kakati ffe omulimo gwaffe guli awo omusajja oyo akutte akasaalaba ng'akeetise omusaalaba ogwo tugwetise ffenna ng'abakulisitaayo era kitugwanira okuyimiriza abantu bonna ababuulira enjiri enkyamu nga bwe tulabye nti kyamagero omulokozi n'omulimu omutongole kakati tunnyonnyose era tutegedde nti kiba kisa kya Katonda okulokolebwa kakati nga bwe tukimanyi nti twabuulirwa era kyawandiikibwa mu Bayibuli mu Befeso essuula ey'okubiri olunyo lw'okusatu nti atugamba ffenna twali mu bibi byaffe twali boonoonyi era twali twafa nga bwe tulabye nti twali mu kufa wali
ekyamagero kyajja gye tuli omulokozi okyegeera kakati twenna twali mu kubula nga tuli tutambulira mu kubula tutambulira mu kwonoona kw'ensi n'amaanyi g'ekizikiza nga tuli baana ba bujeemu naye bwe twalokolebwa ku lwa kisa tukimanye nti twalokolebwa ku lwa kisa twali bafu twali mu kubula kakano twalokolebwa ku lwa kisa okuyita mu kukkiriza Kristo Yesu si kwali kukola kwaffe nga bwe tunnyonnyose mu njiri ey'omusajja wakati kirabo kya Katonda si kuva mu kukola kwaffe tetubaako kye twenyumiririza n'akamu kubanga tuli bitonde bye Katonda bye yatondera mu Kristo Yesu ku lw'emirimu emirungi kakano ekyo y'enjiri ey'obutuukirivu eya Kristo Yesu nga bw'agitunnyonnyola era nga bw'ayagala tugitegeere tugibuulire n'abalala tubazeete mu kukkiriza kw'omulokozi Abefeso essuula ey'okubiri olunyo lw'omunaana paka ku lw'ekkumi olutunnyonnyola bulungi ekisa kya Katonda twalokolebwa ku lwa kisa si lwa bikolwa byaffe amiina Katonda yeebazibwe era mwebale kumpuliriza. Tukomyewo n'empagi endala nga g'emaka era ng'ekifaananyi kye tugenda okulaba muno amaka ga Katonda. Mu maka ga Katonda mulimu bye tukola ng'era ekisookera ddala kwe kusinza. Kusinza okwo mulimu okwagala Katonda twagala waggulu era bwe tusinza Katonda ate atulaga okwagala kwe nti tulina okwagalana omulokozi yakitugamba era yakitulagambe mu kusaba kwe nga tulina okubeera n'obumu mu Yokaana 17 essaala ye gye yasoma gye yasaba nti obumu bwaffe bwetaagisibwa nnyo n'okusinga ekintu ekirala kyonna so ate n'atulaga nti ne ku mulimu omutongole tulina okwagala okugenda ebweru okubuulira enjiri kati amaka ga Katonda galimu ebyo ebintu ebyo bisatu tulina okwagala waggulu nga tusinza tulina okwagalana nga tuli bumu tulina okugenda ebweru nga twagala abo ababula ne tubaleeta ne tubabuulira enjiri kakati okwo okukula kwaffe mu famire ya Katonda mu maka ge tujja kitwala nti okwagala kitwalibwa wamu nti okwagala kakati ebintu byonna bisatu we bijja wamu nga bekutte wamu tusinza twagala Katonda twagalana nga ffe tuli bumu tugenda ebweru ne tubuulira enjiri ne twagala abantu abo ababula okubaagala tubabuulira enjiri ne tubaleetera olwo tuba tugenze mu kukula kwaffe mu kwagala tuba tutuuse mu kye tuyita okuweereza tuba mu kuweereza mu buweereza bwaffe tufaanana Kristo Yesu kati Kristo Yesu oyo kyekintu kyemu kye yakola yayagala taata n'atwagala ate n'ayagala abantu ababula yayagala amaka gaani ga taata era kyava yatulaga obumu mu ssaala ye gye yasaba nti bantu babeere bumu bompadde kitange babeere bumu nga nange naawe bwe tuli obuki obumu kakati bwe tukula nga twagalana nga twagala kitaffe nga tuweereza tubuulira enjiri tufaanana Kristo Yesu tufaanana Kristo Yesu mu kufaanana kwaffe Kristo Yesu kya buli kaseera efuuka neeyisa yaffe bw'efuuka neeyisa yaffe olwo tufuuse abakulisitaayo abajjudde abali mu maka ga Katonda abaweereza era abali mu kwagala amiina ekyo kyekifaananyi ekiri mu maka ga Katonda bwe gatyo bwe gabeera neeyisa okufaanana aweebwa ekitiibwa Mukama. Katukomyewo n'ekisembayo nga bwe lubeerera era tugenda kukiraba nti mu Yokaana essuula ey'okusatu olunyo lw'asatu mu mukaaga tiyagamba oyo yenna akkiriza omwana
afuna obulamu obutaggwawo oyo yenna atamugondera tajja kulaba bulamu wabula obukambwe bwa Katonda buli ku ye kakati era tweyongera maaso n'atugamba nti omukulisitaayo ye kekawoowo aka Kristo Yesu Bakolinsi ekyokubiri essuula ey'okubiri olunyo lw'15 era n'atulaga nti era mu Bakolinso ekyokubiri essuula ey'okutaano olunyo lw'abiri nti ffe ababaka ba Kristo Yesu kakati tukiraba ng'era tweyongera okulaba nti mu Tito essuula ey'okubiri olunyo lw'15 ng'atugamba nti mulangirire ebintu ebyo era mubigulumize munenye n'obuyinza bwonna Matayo 28:18 tujjukire nti yatugambye obuyinza bwamuwebwa mu ggulu naffe n'atusindika era tewabaawo muntu yenna atuyimiriza amina. Nkomyewo okubebaza era nga nfundikira mbebaza mwebale kutuwuliriza era mwebale na kuwuliriza empaji zetuyizeeko 7 na byonna betuyize era tusaba nti kinaabayamba mwenna okutegeera buli muntu yenna bwabaawo eyeetaze obuyambi tuli beteefuteefu okuyamba buli muntu yenna ayeetaaga obuyambi nga omulimu gwaffe omutongole Kristo Yesu gwe yatuwa tuli beteefuteefu okugukola era twaniriza yenna oyo ayeteeseteese okujja okutwegattako n'okuyambibwa ffe ab'olutindo mu Uganda Bridge Uganda musobola okutwegattako musobola okutweyungako era musobola okufuna obuyambi bwonna bwe mwetaaga okuva gye tuli wano mu nsi yaffe era tulina omutimbagano nga guyitibwa amawulire amalungi mu Kampala Good News in Kampala .com osobola okugenda kumutimbagano noonoonyako ojja kutufuna era tujja kuyamba mu buli ngeri yonna.